Omulangira Daudi Simbwa Kazibwe Goloba yasomose abadde ajjanjabirwa mu ddwaliro Ensambya era amaze akabanga nga tawaana n'obulwadde bwa sukaali. Yawasa mukyala we omugenzi Marian Nagawa Lubogo mu 1981 alese abalangira 2 abambejja 3 n'abazzukulu abawerako. Enkya omulangira Daudi Simbwa Kazibwe Goloba ajja kusabirwa mu muzikiti omukulu ogw'Ekibuli. Omulangira yasiramuka emyaka egyasembayo egy'obulamu bwe era okwo kwe kwali okusalawo kwe era ajja kusabirwa Ekibuli mu muzikiti omukulu, naye ng'olwaleero wajja kubaayo olumbe mu maka ge Luwafu e Kansanga. Bwe tunaava Ekibuli tugende e Kasubi era ewajja okubaawo okwogera naye nno ffe baba tugamba nti Katonda yaawa era Katonda yajjawo, erinnya lye ligumirizibwe. Twakuumye bubi ayi Ssaabasajja Kabaka.